Ekibinja ky'abawagizi ba DP nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe mu disitulikiti y'e Mukono Betty Nambooze Bagireke bakwanyizza okusala okwakulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Mukono Sarah Kalyowo okulangirira munna NRM Peace Kusaasira Mubiru mu kifo ky'omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Mukono. Bano abadde bagumba akakiiko ak'ebyokulonda e Mukono kati ennaku ssatu bavudde mu muntu olwali okulangirirwa Kakusaasira nga bagamba munna DP Hanifa Nabukeera abbiddwa mu lukwe olwalukiddwa RDC w'e Mukono Major David Matovu ne poliisi. 35 polling station, polling station 35, ku polling station 5 bamugaye langirira ekinanja kijje. Ono Peace bamulangiridde alemeddwa n'ofuluma wano, magye ge gamufulumizaawo kakati gagendamu okuuma pakadi. Nabukeera ategeeza nti Matovu nga lwamu n'abapoliisi batadde Kalyowa ku nninga ne bamulagira alangirire Kusaasira ku mpaka bo kibayise okumuteeka ku pulisi wadde ng'ono yabadde abbiddwa obululu. Declare that the total number of valid votes cast for candidates are as follows. Kusasira Peace Kanyesige Mubiru, 61,519. Paka olwaleero era mbadde nga nsinga Peace Kusaasira obululu 10,000. Kakati we mmaliriza okubanga nti no tugenda bagenda kutulanga DPC bw'azze mu maaso ge namu ordering okulanga Peace Kusaasira RDC. Amagye gazze okusobola okuziyiza embeera oluvannyuma lwa Kalyowo okudduka n'egerera mu ofiisi ye bw'amaze okulangirira n'alinda ekibabo kimale okuyita. Bano bennyodde n'akulira poliisi ekola ku nsonga z'ebyokulonda Sunday Vincent abadde abafulumya ofiisi ez'ebyokulonda nga bo balemeddeko nga basa olupapula okulya lizaati zivudde mu kulonda. Bano bavumidde ekyakalyo okuba ng'akakiddwa okulangirira omutubo gwe bagamba nti bamusinze obululu 100,000 mulamba kyokka mu kulangirira ate Kusaasira nga yali waggulu. Nga mutandika kulanga bulazi bantu ku gun pistol bannange nemuleka mukansolinga gundi polling stations zonna ttaano. Anifa Nabukeera afunye buli 5,565 ate nga Kusasira alingiddwa ku buli 6,657. Embeera eno eviiriddeko abawagizi ba DP okutabuka era mu kubakakanya poliisi akubyemu omukka okubalagala. Kino kireesewo ddukaduka nga baddipa wakanya akalulu kano era nga amagye galawuna buli wamu e Mukono. Abalala abalangiriddwa eggulo kuliko Johnson Muyanja Ssenyonga yawangudde e Mukono South, Ronald Kibuli n'awangula Mukono North, Betty Namuzi Bagiriki n'awangula e Mukono Municipality, ate Engineer Robert Kafeero Ssekitoleko n'alangirirwa ku buwanguzi bw'e Nakifuma. Henry Nsubuga, Dan Nsubuga ne David Musika Lyankolo be bakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.